nabbi si subira nti ayina omwana muyiga tayina anonya weye kwata ustegede eyo nsobi emu nti singa yali ayagala ebyobugagga byayiga yandisoose kuzaala. Ekibuuzo ekisooka kiba nti eddoboozi eryo limazeeko bbanga ki ku TV. Nabbi yazuukidde buzuukizi ng'omuntu nga Yesu mbu yazuukidde nga bulijjo tali mu nsi. Lwaki yalinze yiga kumala kufa agenda akole ekyo ashuwinge TV? Kitegeeza ekyo kye kabonero akasooka okulaga ne bweba kkooti nti ono mukazi mubbi. Omanyi ffe tuli bayimbi, wabaawo ebintu bye tuleka ebyomunda nga tujja kubijjayo, naye ate bwe kinaasukka ennyo bw'anaasukka we yandikomya ate kijja kuleetera n'abaana abalala okwekyawa. Osegedde kuba nabbi yakagwa mu nsobi eziwera. Omusajja yakujja ku kkubo ng'oyimba otambuza gito oyimba n'omusaba n'akufuula ky'oli. Ontegedde ne bw'aba yakwagala ebyo tosobola bitunuulira kuba laavu n'ababooda beeyagala, naye kye yakufuula okuva ku e ensookuma nti gwe nabbi omukazi nga tobeerangako nabbi, omusajja n'akufuula nabbi. Okitegedde n'akuyigiriza enkwata y'abantu, okitegedde n'akupushinga okumala emyaka 8 gy'omaze naye, n'oyawukana naye mu mwezi gumu n'oyogera ebyama ebyawa n'ebyawa, n'olaga nti musajja mufere mubbi akwata abaana naye ng'omaze naye emyaka. Kitegeeza ne bw'aba mulamuzi agamba bw'ogamba nti bba wange abadde musezi ng'omaze naye emyaka 10, kitegeeza gwe bulijjo gwe omu ku bali abantu osooka kukwatibwa. Ontegeera kati ekyo bwe kivaawo, nabbi sisuubira nti ayina omwana muyiga tayina anoonya weye kwata. Okitegedde eyo nsobi emu nti singa yali ayagala ebyobugagga byayiga yandisoose kuzaala, yenna tyesooka. Waliyo omukazi eyandimusinza amaanyi teyabala. Ekyo bwe kyavaawo, yiga n'akola revival band ng'amaanyi agasibye ku nabbi. Mukitegeera bw'akola revival ffe twali baana nga nabbi gwe tuyita maama maama nga y'alina otubegerako, yatunuulira kyakulwanyisa bayimbi kukka n'atatunuulira kubapushinga kubafuula ki. Anti abayimbi abasinga, lwaki njogedde ekyo? Sijaga nti nze ng'omu oba yalwana nnyo kuba nze tansobola. Okitegedde naye abayimbi bangi abanyigirizibwanga kuba twatuukako ne ku byalo ebimu mwe bye mutamanya ne tusinga n'ebyuma byayiga n'atuuka yiga n'okugamba ebyuma mbi oba babikwata babikwate abayimbi mbakoye, naye nga biva kwaba bakazi. Ffe ne tubonaabona ababisitulanga ebyuma abaakolanga ennyo. Okitegedde nze nabbi twamwebaza kuba y'omu gwe twasangawo pasita okuteekamu ssente, niye waliwo ky'atalina kukola. Yandibadde abuulirirwa omwana jengo, yandibadde asookerwako mu balina okubuulira jengo, oba tewazaala oba tofunye wadde essaati kuba tolina nsonga lwaki ogifuna. Yandibadde abeera kubuulira mwana tambuze kanisa booti, kye yalaze abantu nga yeetondera omufu. Kuba eyo nsobi walemu okwetondera omulamu ne muddwaire n'olemwa emyaka gy'omaze nga oyawukanye neyiga, lwaki yakulema okwetondera? Ffe nga twagendangayo n'atuggulira gwe wamukolaki gwe yali tasobola kuggulira. Kati ekyo kyakulema weetondedde kesi. Musegeti ne bw'aba yandikusonyiye omwoyo gwe nga gwandisonyiye agamba naye eno lwaki azze mmaze kufa. Ontegeera kitegeeza abala byanfuna. Ekyokubiri tomuyinamu mwana. Ekyokusatu akalango k'oyogerako kamaze emyaka ku TV bulijjo w'oli bulijjo okola ki nga mulamu yandikusasudde. Kati gwe wakolagana naye ng'akuteeka ku TV eyo gw'olina okubanja, bw'oba oyagala fa ogende obanje oli niije ngu muveeko. Gwe bawulira oli ne siraji mu byakufeera simanya ssente, gwe bawulira mbwate oli ne jengo, gwe bawulira eno gwe oba mukazi ki atasobola kwebuulirira n'otereera wano? Baba yamutaddemu alye kwezo gwe ziriye ne tumanyira mwana kwa jengo tali yekka. Nabbi ayinza okulowooza nti jengo agenda dulu ana yekka, ne naffe tulina bye tumanyi bye twasirikira edda, tulina bwino gwe tumanyi. Nze sigenaako mu mawule ne njogerera mukazi oyo bubi, naye bw'olaba nvuddeyo ne ŋŋamba ndi kati waliwo ekisusse
Simbade nsaba nabbi. Ademo bibiye nga ye. Ne chachi ya igaji yesu jiwe.